Mberaga bwe sodo kubatenge tambula ya munywanyi wa fumugenzi Livingstone Kasozi. Abajukiro bulunjo omukulu ono yazalibwanga 2 December mwaka 1959 yatufako nga 2 omwezi ogwokutaano mwaka 1997 yali atemera myaka egy'obukulu 38 uyafiira omwana gwe bayita Dana Nansubuga yali ali myaka nga 7 era nga kigambwa nti yaleka abaana babiri abuto mu butongole naye yategeeza mu kiraamo byonogera kubatenga obulirako Embeeranga bwe sodo kubatenga etambula mu Livingstone Kasozi nkutegeezaako nti eyo saidi zezza neyo abajjukira obulungi eno Ekyabogo yasobola kubatenga asengayo ng'ekimbe kisobodde okubatenga kimugonzagonza mpola mpola azaalibwa taata we bamuyita Livingstone Kasozi Senior yali musuubuzi wa byennyanja saidi ze y'ekiyindi ku mwalo era nga ne Kasozi yakolanga ne taata we omulimu gw'obuvubi ebiseera byeyo era ng'omukulu gwe bayita Matia Luima yasobola okubatenga musanga nasobola okubatenga emwigiriza ekintu kye bayita endongo naye nga wabula omukulu taata wa Livingstone Kasozi gwe bayita Kasozi Senior yafa mwezi gwa bbiri mwaka gwa 2012 November nga 2022 yasobola okubatenga afiira omukulu oyo era nga kigambwa nti yaleka abaana 5 ne bannamwandu 14 taata wa Livingstone Kasozi nga mama we yali omukyala gwe bayita Nanziri Penina yazaala abaana babiri mu Kasozi Senior Omuli Livingstone Kasozi n'omukyala gwe bayita na erinnya bamuyita gwe bayita Rose bonna bagenza akadde kano wabula mama wa Livingstone Kasozi ono yajja n'abaana bayita baba bajjana nnyina kwaliko abayimbi ab'enjawulo okuli Sisi ne yeye Prosi ky'olaba abaliko mu bandi y'omukulu gwe bayita Pojo Bukafero tugenda ku mboozi ya Livingstone Kasozi badde njagala kugira ye emboozi eyo osobola okubatenga otegeera omukulu ono yasobola okubatenga bitambula Livingstone Kasozi no musajja ali muyivu nnyo yasomera ko somera bayita Seguku Primary School yasomera ko Kampala Secondary awono yasobola kwatenga koma mu senior 4 nasobola kwatenga atandika omulimu gwo kusubula ebyennyanja ne kitawe basobola kwatenga kitambuza mwaka 1999 yasobola kwatenga ayingira obufumbo butukuvu ne mukyala wagwe bayita Florence Namanda omukyalo mu omuntu mulamu omukakamu embeera nga bwe sodo okubatenga etambula Ennaku zino waliwo omwami bamuyita Ntale yasobodde okubate yaleese ekirowoozo ng'ayagala okubate ng'akomyawo omukwano gw'abali abayimbi abedda okuli Livingstone Kasozi Kafero ne Basude awono kwe kubate nga yasongayo abaana ab'enjawulo omuli abaana b'abagenzi bano era muwa Livingstone Kasozi asobola okubate ng'afunayo Dana Nansubuga ewa Basude afunayo bangi nnyo yasobola okubate ng'afunayo ku bayimbi n'asobola okubate bagatta naba kafero waliyo gwe bayita Swazi ngagenda kubatenga bakosa bandi omukulu gwe bayita Ntale kati mumbera nga jwa sodo kubatenga muulira ebukunja bavaayo baso kubate bategeke misa ne basira ne basabira pojo bu kafero ku Sunday wedde bavaayo ewahama ni basudde ebubondo ne wo omukulu gwe bayita Livingstone Kasozi awone wasolo kubatenga wava ewali olutalo lwamanyi olwembera nti omukyalo w'omunju yasobola kubatenga agaana omwana gwe bayita Diana Diana Nansubuga bamugana okubate nga alima ku malaalo ga kitaawe oluwuza buvaawa obuzibu bwonnanga obuva omukyalo ono si yazaala omukyala omwana gwe bayita Nansubuga era nga kigambwa nti maama wa Nansubuga ono Diana yafadda biseera bya dda ng'era nga omukulu gwe bayita Livingstone Kasozi omukyalo ono Namanda yazaala omukulu gwe bayita Reagan kati embeera nga sobodde okubate nga etabuka oba tusooke tuddeyo emabegako mwaka 1997 nga tuli mulumbe w'omukulu twali awo saidize bayita wa Kyabogo ekiraamo kyali bwe kiti sooka owulire bino njijje nkubuulira emboozi yonna Fred Sebate yakisoma kyali bwe kiti kubanga otutte bubi tukwetondedde n'abantu n'abatuomukitundu obanga mwakitutte bubi n'abakiwulidde obuwuli saagala okuwanogaete omusajja yaze ne bakubira ku nansa kumulambo gw'abanaabwendo yeyakiraama yennyini n'agamba nti ojjanga n'oyimba ekyo kiringa omulooza buku ebbaluwa eno yengenda okusoma wano nkulu nnyo waliwo muzeeyi omu ku bazeeyi ab'omugenzi ndowooza gwe yagikwasa neyagiteresa naye n'agamba nti esomebwanga mulukudde ndowooza kukikulidde bulungi akati entandika naye bwino nali nga 18 ogwokutaano 97
nze Livingstone Kasozi uwe Ekyabogo. Singa mukama abanga mpise ekiseera kyonna ntegeeza ab'ekika bonna nti mukyala wange Florence Kasozi awamu n'abaana bange mu baana bo nga mwe muli Diana Nansubuga, Reagan Sematimba, era wasuubirwawo omwana omulala owokusatu bayinza okumuleeta essaawa yonna. Abaana abo bonna bajja kubeera n'omukyala mu nnyumba yange n'abaana bonna. Era tewali muntu yenna alina buyinza kuwakanya bantu abo kusigala mu nnyumba yange. N'ebintu byange byonna bya mukazi wange n'abaana bange tewali kifuluma. Era mbiwandise nga ntegeera nze Livingstone Kasozi. Ababaddewo yali Kabonge Livingstone, ne wabaawo Bukenya James, ne wabaawo Eni Atonyeze Kevina, ne wabaawo omulala nga ye Musoke Deogratias. Waliwo n'omulala yali mu mbirizi ng'agasse emisitali nga 10. Yali si Katonyeze mu biru taata we. Ekiba kyetagisa nyizo kiddamu kwaya tekika piri n'ekitundu. Yembere wasobola kubatenga etambula oyo no Fred Sebata yasoma ekiraamo nga bwe kyasobola okubatenga kitambula. Katugenda wano ewasobola okubate wava obuzibu baamuganye okubatenga alima ku malaalo. Diana y'omu ku baana ba Livingstone Kasozi basobola okubate bankubiddeko wano no bijinyege sobola okubatenga bitambula. Nasokedde ku mutabani wa Hamani Basudde gwe bayita Franka Basudde okubatenga atubulira olutalo lwonna lutandika lutya. Bino byonna okubatenga bitandika kutegeza uliriza nyo wiki wedde kulomukaga obuzibu bwonna bwava kuki kanti obuzibu obuliwo waliwo mugagga owantali waliwo mugagga yakola bandi ye yakola bandi ayagala abaana basatu oba Basudde, Kafeero ne Kasozi agenda bayimbisa bagenda oyibayimba nyimba za bakitaabwe zokka n'agula ebyuma n'agula ebintu nti ebisinga n'akuzzaawo gurupu eyebiremu nga y'abantu basatu kati ebbanga lyonna ate bakolera Kasozi kuva mwezi nga gwakutaano kati bamaze okukwata ennyimba zaabwe bulungi nnyo ne bazitegeeregana ne bagamba tolayimba nyimba z'abantu bano nga tetugenze kubasalira batukkirize batuwe n'omukisa nagamba kati buli wiiki tujitulina okgenda ewooyo omuntu gye bamuziika tusabe tumusabire ku mmisa tumale omusabire ku mmisa n'abantu tubayimbiremu ab'okukitundu tumale tweyongereyo. Aya basi ndowooza owulidde baali bagenze kusaba mmisa ne babagobesaawo ne bamugamba nti Diana ono nno mutabani wa Hamani Basudde bamuyita Franka Basudde bwe basobola okubatenga bonna bagobwa wuuna akyambuulira ategeeza baabagoba batya. Bino bya nnaku naye wulira kati wiikendi eri ng'ejjeko newedde twali bukunja bukunja twagendeyo esande netusoma emisa netusabira ku muleyi Kafeero n'abaana ne bayimbamu ennyimba awo owa Kasozi n'ayimba owa Kafeero n'owabasu kati wiikendi eri ewedde olw'omukaaga lulwa wiiki atulina okugenda Ekyabogo ewa Kasozi tumusabire tubale omusabire wabala omusabira tuyingiremu ku bantu b'okukyalo naye before ku lw'omukaaga twaliyo olw'okubiri twaliyo olw'okubiri netwogera netugenda twasooka kwero sino olina kitegeeza ku puroguramu eriwo tetuvuwa kyamaanyi netugenda ewakkojja wuyo Diana kuba yalinganga akuuma amakaago ag'omugenzi Kasozi kuba namwandu atera nnyo bere ne Kampala kati nitugendayo netumutegeeza nti tulinawo emikolo gwekinewiiki gyakusabira mukadde nti kubanza ennyimba nziddamu zonna ezamuzeeyi nga bwe yaziyimba kati nina okujja okumusabira ku mmisa ampe omukisa ng'oguyimba ennyimba zesobola ozifunamu naye ekindi esobola n'okutegeeza kujja kuti ku sande ku lw'omukaaga tuli wano kujja n'agamba nti kale naye sina buzibu naye maama wo we bali bazze bali kuno kati ng'amugamba ngenda kwogeramu nabo mbategere ko ye nti kale tujja kudda olwokuna kati ku lw'okuna bwe twaddayo omukazi n'amugana. Ndowooza owulira bulungi nnyo Diana ye agamba atya ensonga zino gwe baagobye
omwana wa Livingstone Kasozi era ne misa bajisomedde gye bayite kingo kugombolola gye bajisomedde nanti baamugobye sokira danali nno kyala wali kulina kubeera wano k'omwami wange era naye gyali mujulizi wange okukyala okukwagaanibwa wano ninkyala ekabuwa omulundi ogwaddako kwali kwanjula naleeta okusaba kwange nga mpa maama wange ekitiibwa kubeere wano kwagaanibwa era nakutwala emasunku mu kika kyange gye nali saagala kwala ninjagala kubeere wa taata wange omulundi ogwokusatu gwe guno ndowooza owulira bulungi nnyo wuuno omutabani w'abasudda ntegeeza maama wa Dana yafadda wabula waliwo entalo ez'omukyalo ono nga bw'omanya embeera abakyala mubitegeera mukazi ye alina entalo ezeetowooza n'omuwala tamwagala era nga omanyi abakazi bajje ku baana babataabaabwe jjukira Kasozi yaleka abaana babiri ekitegeeza Dayana ani amuzaala Dayana amuzaala kati ono omukyala ali mubufumbo yazaala ligani yekka omukyala omwana aleka omubiri 18 omwana yayina omusajja we nga baludde naye nyaka nozi njena mkumi tuja na mkamba haa muna njena kukia kwa njuri vichi vichi njena nagende wa mkande uyo na mtegeza wa mama uyo au Ekyabogo nga waya kwa juri ya Dayana inechi kachi chyo mgezi Kasozi njena sawu na gamba akantwari wa tata wa nagenda yo umkazi na agana na mkamba anja kumula kwele uoza pao mupa muma kamulampa nero uoze biki biki katika lewo manya abasajja lino kuzimutega gumiki zanaga nga bazani sigiki ya yo rena wa mbo kuto msajja nga agenda kubuka mu gundi nga agenda kumucha wa wo manyi wala nako kamutwa tucha agenda maso bacha tubuli anti naba yimbi bonna omuchalo ne yefula dikiteta te bacha agenda wa Kasozao kubatenga omulimako olaba agana abana agana omwana bacha tubulira nagenda ngati nga omanyire mbeera ya abaana kuba bajja b'abaana bwe bityo katumana te basikomugu wakati kulu olunaku maama we n'amugaana n'agamba tojja kulwokuna temudda ne ku lwomukaaga temudda wano temujja kusabirawo n'amalalo temugagendako omukyalo oli dikiteeta ku baana kababere bayimbi tabakkiriza kugenda ku malalo ga Kasozi ne lwaki tabakkirizo oba yatundawo tatatunda nga wo yabeerawo namala nga weegali gaba amalalo gali bweru wa kikomera naye nga ye abeeramu mu kikomera olwabaabo abajyali beetakkiriza mwana yingira kikomera ne ku malalo bagateekako kkufu bagazimbako ebinabiwamu ne bagasako omunyolo nga gwa kisumuluzo kati n'omwana tamukkiriza wadde okugenda toba asiimulwe ku malalo ga taata we baasabe teri yamugamba tojja ku malalo ne wakati ojjaawo abantu bomugende tujja kubatinabaterowoozeza tuli bayita tabawadde ebbanga timujja kudda lunaku eti kati netwagenda ye twagenda bangi tugamba kale esikulwomukaaga tugamba wo omukazi bwabanga atugobi katugende ketusabire omugenzi tumala osabire omugenzi waffe wabweru n'ekikomera tukuba twagenda abantu nga 40 aya baase embeera nga we yatambula baabagobesa okusaba emisa n'abagenda sayidi z'ekingo aha abali ekingo ndowooza mwasobola okubate nga mbirabako byonna tugenda ne tusabira omugenzi kubanga musabirako essaala awo yamangumangu wala wakatawuli akaddako bakayita kingo ekingo ekingo manyiwe aha kati kingo awo mundaka awo oba ku ggombolola eyo gye twateeka abantu baffe ne tubagamba gane mugye tubasabe nseemu wano era abantu ne bakuŋŋaana abaali abantu bayiitiri ekyalo ebyalo byakuŋŋaana oba nga bimekka tubagabula emmere baalya ya bwereere tubagabula emmere ebyaima amaizi ne music nebakuba music kati omukyala ewaka bwe twagendawo nga mwali mukikomera kati oluyogala lwali lungi nnyo abantu nga bangi abavubuka ne bamuyita nalweiso otugulire mwana omusibire ewero lwa bwomayi nakubira oyo kojjawe oyo mutowe gwe bayita ni Muhoozi aha Muhoozi oyo gwe bayita Muhoozi John najja yajja awo ne twogera naye n'agamba biki biki wano baagaana Dayana namugamba soka gyekobeera maama be biki biki yagaana aya basi kampumulemu kati ninnyo obadde okimanyi nti ono namwandu wa Livingstone Kasozi era abadde namwandu wa Pasta Iga nzaga inani Kasozi ng'atubulira bwentyo bwe natandika nenyingira ekisawe ky'okuyimba mu 1989 nefulumya kayimba akessaawa y'omunaana abali batandika okummanya okuzala n'okubadde ng'emyaka gyange gyali mimpimpi
abasi ngokupa ninyo bali bachala ni wale bijujuru chesate ngiranti bali mvira mubutua bendamaru kumanyika bichi ebya dirira na yi mbaba tunibansa nyukirira nga wabagira na yi nzokuruwa nga neisa mungiri ngenu nesangi vizibu binji ebitali vimu nga vinu ye mkuru wa Livingstone Kasozi nga yogera kumbera nga wesolo kubatenga yale ategeze gwanga jobula mbwacho kila dala yomu kubayimbi abaso kila dala mkadongo kamo okubatenga alangirire nsi yafuna obula debo sirimu kati wanono Diana ne familia yo naba sodo kwa neba nywanyiwe wanaba sodo kwa bate bategeza tibagena mkoti bagala kugabana oroga manti omuchala sobodo okubate yefu dedikitete waka atebuli omu Amugobye kati bagende mateka kagegeno kubate ngagala mula olaba gana ne misa okubate nge sabibwa just choka chabadaya gala choka kati ategeze zanti bagena mkoti yana nabu zaze nabatu nabakona chiche matokera nabia zijo kogea na ote magula o kati gezi baziga igewe kati manye chinti bavuna na msango kikagalo jyo ika nala baka zenze ka abakazi abonewe nali ku miaka 18 abanga na bigale ba stem wale ba ku kiboko basi banya gala bomo ndaka sola bala ba bomo kati bintu ba mungu bi watu tange ensio ne kimanyi Kasozi ya yazala katugele mu koti kati mugenda mu koti eh mukazi bagenda mu kwala mu koti kubanga omwana Diana ye mukuru ye first born wa Kasozi amakago ne damu yeri bigamba amakaga ari ganine Kasozi ne Diana abaana abazaalibwa omugenzi Kasozi tegaliko tubanna mwandu nti obaani naye olwokuba nnamwandu alimu ayinamu mwana ligani naye nga tekimufuula nyini maka kubanga amaka ga abaana aya basi wetogera omukulu gwe bayita ligani ligani Sematimba ali mu Boston mu America eyo jawangalira akadde kano abagenda okubaate nga bayimba abakoze bandi eno omukulu ntali beyasodde okubaate nga agatagata era Diana ayimba era nyiza kitali zonna yaziyimba okay ate kati ewamuzeyi hamani eno ujedi waliyo kati waliyo nze waliyo nono mulala yeyito wamuzeyi mwamukiriza tuli muntu eseganya naye kuba yeyi kati ya kutwa mugamba katokiriza ekituufu kwekituufu okimanyi kakweyita mwana wa mugenzi ekitufu okimanyi so tujja kufuluma engeri gyetuteesaganyamu naawe kulabe omukulu w'ekibiina teesaganye naye okole oyimbe okay ate wakafeera ni agenda okuyimba wakafeera waliyo swaziniga waliyo n'abalala abanzi nabo nga bayimba so abaana bayimba mwe bali nange ne wamuzeyi yimba bakubanga kale layini eyo sigiriyemu nnyo naye nga mbeerawo okumuyitalinga wano abaana bayimba bitwawaayo nga aya basi kati wanondoza wodolinze era mutabani wabasuda sobodo kubatenga ntegeza embera nga yasobola okubatenga etambula omukyalo okubatenga yesibye mu maka agamba nti ye mufumbo ate kati era nga ne pasta yiga abadde yakamuzaalamu omwana ali myaka nga mukaaga abaana babintegezeza nanga byenkubye wala uno bwategeza nabwanu talinga gwasobola vuma namwalu ali mu nsobi ari mu nsubira kuba yitamanyi wabira wo kubira mu kigo kirimo nenga kirimo nga umuguru bicyamu sawe na kikubako kubanga na wamwe ogera wape Kasozi uva bawa afare no fumbi no sajjo mara bano ezalo mwana omulala tegeze ente kebuji menye wato kyale mukyala wape tegeze omukyala na mwandu yafumbirwa yasala yo mwana omulala yaino mwana omulala bamuwala abagara mpasta iga mu pasta iga ino mwana omuwala kuyagala mpasta iga kale oba myaka nga mukaaga oba itaano nja kwongera okubuuza naye nga mwana muina waani so gweyagala mpasta iga kasitegeeza wabakakyalira mukyala wa Afrika so mukooti baba bamuwaiza bamugoba waka oba maka ne bagawuzaamu Diana natwala kaaga ke nebiga ninatwala kaaga kati ndowooza ozuulidde ensonga ezo obitegedde byonna ng'ebyasobola okubaate nga bitambula naye nga tuzeeko emabega bino byali mulumbe we byasobola okubaate nga bitambula sebata ne basudde sebata yali azze nga yeeyogeza oba mugamba wali oyina okutandika okuyimba sooka owulira akantu kano kanyumira kale nno obuzibu obwo bwe mbadde nsaba nga neetondera ddala okusooka eri ab'oluganda lw'omugenzi oluusi tujja kusanga nti tekikuulikidde bulungi oba tokirabye bulungi oba tokiwulidde bulungi naye muleme
kachinga tuleme kuchijamu chintu chilala nga abadongo bonna abali wano babali ebikumi bisatu olita kulima ati nze sibaddeemu sebo Mr. Reddy nga nzijulize saagadde oyogere nti ekigambo ky'omufu gamba nti omufu yatugamba omufu kakati mufu naye nga ebe yagamba twaliwo kyokka ng'abajulizi buli ali wano yenna mujulizi waffe nti omufu yagamba nti sebatta bwe nfa nga n'owulira ojja nga n'oyimba tutandikire ku gwe tuyimbe oyo nno ye munnange basudde agambye nti tewali na kintu kirateetagisa ate kwetonda naye embeera tuutusa twagala ebisooka ebyo tubadde kunyonyola tonyonyola twetonde ng'ekiraamu kye abayimbi wekiri newandibudde ekampala nga omaze okutuninga ebyuma bijja biyimba mpaka wano teri yandikunenyeza kubanga buli mubaga okuwasa era kobwede yatuganye okuyimba tonajja n'okujjako kwabaddewo tanateekako byuma tutandike aya basi oyali basudde kulumbe lwennyini ebyasobola okubaate nga bitambula naye ng'omukulu Livingstone Kasozi abaana basobola okubaate nga mulumbe baali abaana babiri okuli Reagan Sematimba ne Diana nga Diana ye mukulu obudde obwo Diana yina emyaka musanvu egy'obukulu era bajjukira ekiramu esobola okubaate nga ategeeza nti wayinza okubaayo omwana omulala era kigamba tiwali omulenzi gwe bayita Serwanja era akadde kano kigamba nti abaana balinga bana abasobola okubaate nga bazuukamu abaakasobola okubaate nga balabika abalenzi basatu n'omuwala omu omukulu gwe bayita Livingstone Kasozi yasobola okuba ate ng'aleka yakimanya mwaka gwa 1993 nti alina obulwadde 96 nasobola okuba ate ng'alangirira ensi n'asobola okuba ate ng'ategeeza byonna nga byasobola okuba ate nga bitambula obijjidde olunaku olwaleero ng'omwana mulala gwe bayita Diana maama we yamuganye okuba ate ng'alima ku malaalo awo Ekyabogo naye ng'obuzibu buva ku ki abakyala bajja na bajja embeera nga bw'etambula ebimu ku ebyo ebisobodde okuba ate nga bitambula oyiga muki ngezezaako okunoonya ku ssimu z'omukyala okuba ate nga atubuulira byebyo nno byonna wosinzira okuba ate nga oli